bamikwano mugamba bakansubire muli bulungi. So tugenda kulaba engeri gye tukanikamu amataala ga TV. Kati eno TV yaffe nga mugiraba eno bweti. So tumudde nakujjako bino tuliko sikirini yaffe. Nesta yaffe tusunulemu buno obusumaali. TV eri size 32 naye tugenda okulaba byonna ejja kubanga bikwatagana ku TV size 32. So tujjako buno obusumaali bubadde bukutte empapula zino. Waliwo ezimu nga bw'ojjako kali akavuddeko n'ojjako sikulini otuuka butuusi kuzina empapula direct, naye kati bagikola nokola ki olinako kaneeno kabikka empapula. So tutajjako jjako empapula zaffe. Tigano ge mataala nga bw'ogalaba mulimu layini emu, layini bbiri, layini ssatu. Ebintu bino oba okola olina kyosooka kwegendereza nti okwata screen eyo eyatika ate ejjukira eba ya bbeeyi. So ebintu bino biba binyuma nga weegendereza, ebintu byonna n'okuba nga weegendereza. So njala tujjako kano kapula akalala. Kati gegana amataala nga bamukalaku tulinamu layini zino ziri 3 2 3. So whereby tunakugyamu eno entuggyemu eno gyemu neeno kali bwe buno omulala. So wano eno kebeni ekola ki ewa amataala gano okwaka. So era ze zino waya nga mukola ki emuzira. Kali mulimu TV ng'eri size 32 naye ng'ekozesa strips 2, ng'emu eri wano endala eri wano, naye kati eno tugisanze ekozesa strips 3. So kati ngenda kuleeta zino nziteekemu then tulabe era nga bwe tugenda okugenda mu maaso.